MK Jew, Jew, skinning them a Jew, Jew, you MK Jew, Jew, you MK Jew, Jew. Bano nga bakulembeddwa mu Honorable Michael Muwanda, ssentebe wa Mukoozi Ame Mugwanga, Balam Baluga Haire, n'abalala basoose kuyisa bivvulu wakati mu kibuga Jinja, nga bakulembeddwa mu lusegenderwa boda boda, oluvannyuma, bakubye olukungaana ku kisaawe Mpummudde, nga lwetabiddwako ba RDC bonna mu Busoga, abakulembeze, n'abawagizi ba Jeno Muhoozi, Honorable Muwanda, ne Balam Baluga Haire, batongozza olukiiko lwa Mukoozi Ame mu Busoga, olukulembeddwa Honorable Moses Grace Balyenku. Oluvanyuma batongozza obukiiko bwa district 11 ezikola setundutundu lya Busoga ng'omukulu Muwanda abakwasizza bendera y'ekisinde kya Mukoozi Ame batandika okukola emirimu. Abadde asiibula obukiiko buno Honorable Muwanda akakasizza abantu nga Jeno Muhoozi bw'agenda okuvuganya ku bwa pulezidenti bw'eggwanga lino era bw'atyo n'abasaba okutandika okunoonya akalulu. Richard Gulume Balyaino kulira ba RDC mu Busoga asiimye abavubuka olw'okwettanira ekisinde kya Jeno Muhoozi n'obuwagizi bwe bwongedde okulaga pulezidenti Museveni. Ala sisi we Jinja, Darius Naninde, asimi abawagizi ba Jeno Muhoozi olw'okubeera n'empisa, n'olw'enjiri yaabwe y'okusomesa abantu okweggya mu bwavu, by'agamba nti bye bikwatagana n'ebiruubirirwa bya NRM. Buli ali wano alina manda, ogenda waasi eyo, ogenda ng'otunda message yaani? Abagizi ba Jeno Muhoozi basabye abantu abalala okubeegattako okusobola okubutambuza enjiri. Mukakasa abantu bano nti bwe bali ne gye bali bali sechuma. Okay, because he's patriotic, he loves his country, he has fought many wars, he's a strong man, and I think he can lead us, trust me. He hasn't actually come out to tell us that he wants to come in 2026. But I believe and I have hope that he comes. Abamu baweze okuteekamu enjiri eno ssente okulaba ng'ebuna wonna. Buli mweyemerera okwogera okusaba akalulu, abantu bayidinga tibuke buke, tulina ssente.